Mbeze mu district ya Bukomansi mbibata dawa kulire vyo kweli nda mu district ya Yokuninga nga baagala banyonyole ku motoke ezaka zibu wake ya droni Zitandise okuyola abavubuka ne babuzibu awate nga ne ku polisi tebali iyo. Omusasi waffe Mubala Kasebufu Junior ali Bukomansi mbi. Bakulembeddwa mu mbaka wa Bukomansi mbi North mu parliament honale bondu walana Christine Nandagire ngo yasinzide mu kuzika Dr. Nsereko Joseph. Abadde yakalondebwa ku lukiiko lwa disitulikiti olugaba emirimu kyokka n'affa mu ngeri ey'ekibwatukira. Omubaka Ndiwalana awadde ekyokulabirako eky'omuwala Najjumba Shakira eyawambibwa mu bitundu by'embuulire ng'oyo poliisi etegeeza kimu ti abamwetaaga bagende mbambe gabaayo e Kampala. Bagamba mbu nno mubazize misango gye batayogera. Emmotoka ne ziva eri ne zijja ne ziwamba abaana ne zibatwala. Abaana abamu babadde nga bali mu masomero. Waliwo n'omwana waliye mbulire ya katula siniafu mwana muwala ne bamutwala n'obakubira amasimu n'okubira polisi simu mbaga matino tibalina kye bamanyi. So they don't report at the police stations eziri mu kitundu. Wabula amyuka akulira ebyokwerinda era nga yamyuka RDC Salon Kalema Fred Paxi asambaze ebigambo by'omubaka n'ategeeza nti Bukomansimbi tewannatuuka kiwamba bantu kubanga n'omuwala ayogerwako ali mikono gy'ab'ebyokwerinda. Ali bulungi ekitufu kiri nti tewaliwo mu district ya Bukomansimbi muntu yenna yali awambiddwa wabula tuyina mu betukwata abamenyi b'amateeka n'aba abateeberezebwa okubanga bagiziza era omuwala ayogerwako atumuyina mu bitongole byaffe byokwerinda nga alikireka ku SIU akyayina byatubuulira okutuwa obujulizi kulasi BSFM eyobujjajja n'atasingwa. Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukomansi mbi. Abakugu mu kunoonyereza ku nsusu n'okuzijjanjaba balabudde ku kyabaana wakati w'emyezi esatu n'emyezi omukaaga abongedde okuzuulwamu obulwadde obw'ensusu nga kino kivudde ku bazadde bye bakozesa okulongoosa n'okunaaza abaana. Ebimu ku bizuuliddwa biraga nti obuwero obweweevu obweyambisibwa okulongoosa abaana abawere nti bwe bumu ku kanaaluzaala ow'ensusu z'abaana abawere okwongera okufuna ebizibu. Ebirala kuliko omukka oguva mu motoka enkadde, amakolero n'obuwoowo obukuwa mu ngoye nga nibyo bikosa ensusu z'abaana abawere. Kizuuliddwa nti engoye ezitali nkole kuva mu pamba nazo za bulabe nnyo eri ensusu z'abaana abato era abakugu basinzidde wano ne basaba abazadde babeere beegendereza nga bagulira abaana baabwe engoye. Bw'abadde nga yeetabye ku mukolo ekibiina ekitaba abasawo abasiraamu mu Uganda ne Kampala, Child Islamic Medical Association Uganda kwa kirondedde nnyini ntebe wakyo omujja Dr. Umaru Kagombe ng'omukolo gubadde ku ddwaliro lya Saidina Abubakar Islamic Hospital Wattuba. Dr. Malik Sempereza asabye abazadde naddala mu bibuga okwewala okukozesa ebintu ebiwunya obuwoowo ku baana abawere. Obadde baita eczema olususu lw'abaana luba lubasiiwa nga lukala nnyo naye bweyongedde nnyo mbaana baffe guno omulembe kubanga tukyuta pollution kyeyongedde nnyo omukka gw'emmotoka abantu ebintu bye bakozesa tusinga bitukozesa byonna ebirimu obuwoowo olususu lw'abaana libusensitizinga naba nga bareacting wawusabuli gwetera okulukomendinga gwasobola okukozesa atalimu kawoowo gwasobola okunaabisa then nuba ng'omusiga ebizigo bulungi ebitalimira kawoowo emirundi mingi olunaku. Engoye zaffe ezisinga ez'abaana ennaku zino za artificial zi synthetic bakola nkole mu factory omwana nno kubanga ayambala ngoye za kotoni yekka ngaate teziri mu color red, yellow, green abaana basinga zibaleetera obuzibu abaana beera mu kibuga be basinga okuba n'obulwadde. Professor Abdul Majid Kajimunga mukugu mu busawo asabye abasawo mu Uganda bakulembezenga Katonda mbye bakola n'okukulembeza empisa. Ninga ekigendera ky'ekibiina kino kwe kulaba nti tuyingiza eddiini mu kuweereza abantu mu by'obulamu. Tulowooza nti omuntu bw'abeera n'eddiini abeera n'empisa nnungi ngeri gy'aweereza banne. Era tusuubira nti banabakulembeza bajja tuyamba kujjukiza bannaabwe n'okulembera emirimu gy'abasawo mu Kampala District n'awalala okuba nti tuyingiza eddiini mu nkola yaffe ey'emirimu. Era tusaba mubawagire yonna gye muli eddiini y'empisa ennungi bw'obulamu eddiini empisa zo tetusuubira kubeera nnungi. Dr. Umaru Kagombe nyini ntebe w'abasawo abasiraamu omujja mu Kampala ono agenda kukulembera ekibiina kino okumala emyaka ebiri era azze mu bigere bya Dr. Mustafa Mukasa.
omulamuzi wa kkooti emitiana Paulo Osaulo alambudde ettaka erikayanirwa abatuuze n'omugagga emulambaalo mu ggombolola y'e Namungo okumalawo enkayana ezimaze ebbanga. Omusasi waffe James Kana Sebuguzi kabituwe. Okumare banga kati ya miaka 8 abatuuze b'oku kyalo mulambaalo ekisangibwa e Namungo mu district y'emitiana babadde kudduka dduka n'omugagga Cecilia Lwanga abalumiriza okusenga kutakalye mu bukyamu. Era bangi ku bano yabakubadda mu mbuga z'amateeka, ekiwaliriza omulamuzi wa kkooti atuula emitiana Chief Magistrate Osaulo Paulo okulambula ettaka lino okulaba ebituufu ebyogerwa. Ettaka eryogerwako liwezaako yiika 2.5 era nga Cecilia Lwanga alumiriza nti we yaligulira okuva ku Matthew Kasede tekwali musenze yenna. Munnamateeka w'abannakyalo bano Musa Nakwera atubulidde nti alina essuubi wa kutaasa ettaka ly'abatuuze bano. Eko ab'ekibanja bazze okukakasa nti bo bakibanja era bakakasa obujulizi bwaye nti bakibanja oli wa mayiro. Era kati tumaze okuwumbawumba kkooti egenda tuwa engeri gy'okugenda okwansalingamu submission. Naye nga waliwo essuubi nti tujja wangula omusango. Ku lw'abatuuze abagobaganyizibwa ku ttaka, Kenneth Walakira kansala w'ekitundu kino asabye kkooti okukwata ensonga zino n'obwenkanya, naye baza Radio CBS okugoberera ensonga eno. Era kye tubadde tusabiirire ebbanga bamaze emyaka 8 mu kkooti n'omulamuzi bw'abazze najja alambula ebibanja ku kibanja. Tusaba kkooti efuna obwenkanya abantu basigale ku bibanja byabwe. Ffe ng'abakulembeze kye tufa. Njagala kusaba okwebaza ebitongole by'amawulire amazima gali nti CBS ky'omukoze kyonna ekyetaagisa okulabika nga buli watu badde ne tulina ensonga tuyita CBS nejja n'ebeerawo. CBS Mukama atubeebaza, mwebale nnyo, era tusaba Mukama atuwangaalize leediyo yaffe eyo kuba tukakasa ye leediyo yaffe. Alumirizibwa okugoba abantu kutaka Cecilia Lwanga aganye okubaako kyayogera naffe nti kubanga ensonga zikyali mu kkooti. Kakati ekirindiriddwa ye mulamuzi okuwa ensalawo ye ku nsonga z'ettaka lino. CBS FM, James Kana Sebuguzi, ndi mitiana. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, ttiimu y'omupiira eya Morocco ewanduse mu mpaka za African Nations Championships kyani ez'omwaka guno ezitandika olwaleero mu Algeria oluvannyuma lw'abategesa ba Algeria okukalubya ebyentambula ya ttiimu eya Morocco. Morocco nga eba nantamegwa b'empaka ezasembayo mu 2022 e Cameroon baali basaba Algeria ebakkirize ennyonyi yaabwe etambule butereevu okuva mu kibuga Rabat egende mu kibuga Constantine gye babadde bagenda okuzannyira emipiira gy'ebibinja. Kyokka Algeria neegaana okusaba kuno. Okuva 2021 Algeria yakalubya entambula z'ennyonyi za Morocco okugenda mu Algeria olw'enkolagana y'ensi zombiri etali nnungi. Morocco mu mpaka za kyani ebadde eri mu kibinja kya omuli Sudan, Madagascar ne Ghana. Empaka za kyani zitandika olwaleero n'omupiira gumu era abategesa ba Algeria bagenda kuggulawo nga battunka ne Libya ku ssaawa nnya ez'ekiro. Uganda y'emu ku ttiimu ezakiise mu mpaka zino ng'ejja kuzannya ne Congo enkya ku lw'omukaaga. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibwako Amasharu Uganda Limited abakuletere dagala glyphoma erito rumbugu demish obuka bwe mwanyi metako kuchiwotoka. Esimu 0773 575 0 3 ngabali ne SR Afro Chicks abaluzo mkoko obolulio no kubugema era bakola ne mmere yenkoko no kukuwa magezi mubyobulunzi. SR Afro Chicks. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Mongolia y'ensi kati kkookolo gy'asinga okwerisiza enkuuli mu ssengendo sensi yonna nga kkookolo ali ku 9/10 ku buli kakadde. New Zealand yakubiri kkookolo ali ku 4/13 ku buli kakadde. Ireland yakusatu, Hungary yakuna, Amerika yakutaano mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambu lukufu tova ku mukutu kya bassa.